Yes, ku PROJOURN Media byo ebyomukulu Bobi Wine okutuula mu motoka eya jeno yoweritibwa bwa Museveni aba NRM beyongedde okipikamo omuka nsonga ziba za mawulire omupya subscribinga tuba tusimbudde. Yes, onako olwegulo Bobi Wine yagenze ate mwatuneyesa mudene nayolekera e Masaka era nga namungi w'omuntu yeyuye ku kkubo era nga kino tekyalese kyekimu ab'ekibiina kya NRM kw'otadde n'aba Muhoozi Movement bagiyite MK Movement. Mu mbeera eyo Bobi Wine yagenze natula mu motoka eya Muhoozi Afa ffenna gwe tumanyi nti ye leader of opposition ate nga mu kubeera mu ekyo ekifo olina okubeera facilitated ne gavumenti mu bintu eby'enjawulo omuli emmotoka gy'otambuliramu n'ebintu bingi. So mu mbeera eyo Bobi Wine mu kutuula mwene mmotoka ne batandika omukuba ebifaananyi ababimukubye naye nga mwatu enamba puleeti eriko Uganda Government NRM ne ttiimu MK bye batandise otambuza nti omukulu Bobi Wine kyaddaaki yamaze nakkiriza n'atuula mu mmotoka ey'omukulu jeno yoweritibwa bwa Museveni ng'ate gavumenti gy'asiiba avuma naye ng'ate resources zaakozesa zennyini ezo ziva mu gavumenti. Kale ngaffe n'otunuulira abantu nga bano emmotoka ya leader of opposition ate nga y'omu ku batwala saidi zeeyo e Masaka mubaka w'eyo saidi. So omukulu Bobi Wine mu kutuula mu mmotoka ye ate tekyandibadde tekyabadde na buzibu bwonna yadde emmotoka eriko UG. Tujjukire nti Uganda Government tekitegeeza Museveni wabula ggwanga lya Uganda ate zo resources ziba za buli omu so si ba si kinnoomu. PROJOURN Media Live Update.